Abooluganda Ronald Cheyuno w'emyaka 40 eyafiiridde mu kaduukulu ka poliisi gye yatwalibwa oluvannyuma lw'okukwatibwa mu kigo ky'ebisanja e Masaka nga kigambibwa nti yali ayagala kubba mmotoka ya Father si bamativu n'enfa y'omuntu waabwe nga bakulembeddwa kitaawe Derek Seruga ow'ekyesiga mu Masaka gye yaziikiddwa balaze ennaku olw'okufa kwa munnaabwe bwe bagamba nti teyabadde mubbi wabula yabadde n'obukosefu ku mutwe n'ebbaluwa weeziri ez'ebutabika nanga akubiddwa nga n'ebimubule Gamba. Na mwandu madina cheyune agamba nti yabadde ne bamu basi n'omwana waabwe omunga bagende Masaka ewo musawo w'ekinnansi gwe babagambye nti asobola okumuwonya okubeera yali atabukanga okuva emabega yonna nga bwawonaabwe akolakyo natwalako mu makyaki bamutwalako ebutabika Madina agamba nti ba yasooka kubuuka mu basi n'adduka kyokka baamunonya ne bamulaba era ne beeyongerayo mpaka ew'omusamize ng'eno gye yadduka okutuuka okumukwatira mu kigo nga bamuteebereza okuba omubbi ate nze nali ntudde mabega n'aggula eddirisa n'abuuka nali ndyawo ekiro omuntu n'akubira essimu n'amukuta nti gwa n'ambuuza gye baliko nyabo ko nze naawe gyebale omwami mwaita kyena Ronald omumanyi ko nze mumanyi n'agamba ali eno ku poliisi e Masaka ne bantwala okola sitatimenti n'embiwaayo gyonna gye twavudde bano batulaze n'ebbaluwa z'eddwaliro eri ebutabika gy'abadde ajjanjabibwa yandeka mu muzigo n'abaana yabadde atulabirira naye ayina kyasobola okunnyamba bannange bakama bange maama nantaba Mama Nabanja, Mama Fina, oyambye abantu bangi. Nyina w'omugenzi Nalongo Daisy Katerega, nga ye asangiddwa mu waswa zooni e Makindye, naye asaba bwenkanya ng'agamba mutabani we Simopi abadde akolera ku Nasarodi. Ekisinga okunyuma ye mwana nga okumuyita omubbi. Omwana yetanzibangako wadde olwataano abadde muwulize. Yabadde andabirira. Agamba okutuusa kati bakyanoonya ebitundu by'ekyama ebyamutabani we kubanga babawadde omulambo nga byakekejjirwako nga tamanyi gye byaviirako. Asanga bba wange baamwambudde nga baamukubye nga baamusazesaze nga baamusazeko n'ebitundu bye eby'ekyama. Sinnagikkiriza nti ddala omusajja abadde akola ku Nasarodi mu Sitengulever. Nasarodi yonna emumanyi newankubadde obulwadde bubadde nga bumulunga wakati mbulamu we ng'atabuka. Nitutwalako mba pasta nitwalamba malwaliro. Sisubira nti muganda wange yadde asobola okubba emmotoka ya Father kubanga kapikipiki tamanyi kasimbula. Muganda wange yafiiridde munnaku ebitundu bye eby'ekyama byo baabituttewa. Taata ekya poliisi okugula omusango ogw'obutemu ku Father Richard Mugisha agamba nti tebamanyi kituufu kyaliwo nga balinda binaava mu kunoonyereza. Kizuula ekituufu kaakati ate bwe kiba kizuuliddwa abantu abo babe nga bawa obuyambi. Mu lukungaana lw'abannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naguru, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeeza nti omugenzi yakwatibwa agezaako okubba emmotoka ya Father ng'abaddukirize be batwalira amateeka mu ngalo. Waliwo n'akabondo ka bakiyambi bavigilante abaateekebwawo mu kiseera eky'ebijambiya mu bitundu by'e Masaka. Bano basobola okuziyiza Cheyune okubba n'okuvuga emmotoka eno. Agamba poliisi yajja Cheyune gye baamukwatira nga mulamu ne bamutwala mu kaduukulu kayo kyokka embeera n'etabuka n'afiira mu kkubo ng'addusibwa mu ddwaliro. Kwe kutegeeza aba 99 bakozesa obwangu bamutwale mu ddwaliro ery'e Masaka naye yafiira mu nteekateeka ezo. Nsamba Krish ne John Bosco muli bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.